إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أتندرزوا الله سبحانه وتعالى نني نبينزل نني نبسوزي tumutenderezanga tumutendereza n'amatenda amalungi era amajjuvu agagamugwanidde tumwanjagira sa okusaasira n'emirembe ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama okusaasira n'emirembe ebyo nga bibunira ddala abantu b'omu nnyumba ye bonna ne basohaba ye bonna okutwalira awamu okwo kwogatta n'abo bonna abamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga bantu ba Allah bulungi abakkiriza bulijjo jjukiranga nnyo okwekeberamu okkakasiza ddala nti enzikiriza yo ekyali nnywevu gguluggulu essanyu lyonna n'okwesiima mu kusiibula ensi eno ne mu kabuli n'olunaku lw'okuzuukira n'oluvannyuma lw'ebyo byonna kusinziira ku nzikiriza omuntu gy'abeera nayo bw'ona osiŋŋaanibwa ng'enzikiriza yo ntuufu akiidayo nga nnywevu ng'ekigambo kya la ilaha inna allah tewakiyuzaayuza tewakola bintu byonna bikyonoona muddu wa allah ogenda kufuna okwesiima ogenda okufuna essanyu anti mu kaseera akaaka okukuggyamu omwoyo malayika ezigenda okusooka okujja nga nnyini kukola mulimu ogwo malakul mauti tannaba kujja zigenda kubeera nga zivudde mu jjana nga zonna zitangalijja ebyenyi zikutunuulira n'ekusaasira zikutunuulira n'essanyu zijja n'essanda n'obuwoowo nga byonna byamujjana malakul mauti agenda kusikamu omwoyo mpola mpola n'obwegendereza obw'ekika ekya waggulu agukwase bamalayika bali bamalayika abo baguzinge mu ssanda ezo ze bazze nazo okuva mu jjana zonna zijjudde obuwoowo obw'ejjana subhanallah muddu wa allah lowoozaamu ku mbeera eyo abaffe eyo embeera gy'oyagala oba oyagala embeera mu kaseera kali oligenda okutunula bw'oti amaaso go we gakoma okulaba nga malayika ziri awo zikwegesa amaaso zonna ziyina ebyenyi biddugala zonna zinyiikadde zikulindiridde n'obukambwe zizze n'ensawo nga yammuliro malakul mauti ono agenda kukandula omwoyo gwo agukandule nga bw'olaba subhanallah nkuba ekyokulabirako bulijjo nga bw'olaba tractor bwegenda okulima ekisaalu egenda ekandula bukanduzi buli kimu bw'etyo malakul mauti bwekwata omwoyo gw'omuntu omwonoonefu alfajir oba alkafir n'egukandula emisuwa ne gikutuka bukutusi kubamu akafaananyi obulumi obuli awo egukwasa bamalayika bali abakambwe abavudde ku sayidi y'omuliro omwoyo guno baguteeka mu nsawo ensawo eyo nga ya muliro subhanallah muddu wa allah eyo yembeera gy'oyagala oba embeera eri esoose nsuubira buli omu ajja kuddamu nti embeera eri esoose gye njagala naye nkukakasa tojja kusobola kugifuna okuggyako ng'okumye enzikiriza yo tojja kusobola kugifuna okuggyako ng'ekigambo kya la ilaha inna allah
kikyali kinywevu mu kifuba kyo nga tokozeeyo kintu kyonna kikiyuzayuza. N'olwekyo muganda wange omukkiriza, naawe mwannyinaze omulungi, neekubiriza nze kennyini nammwe tufeeyo nnyo okulaba nti tulongoosa enzikiriza yaffe, twekuumira ku ebyo byokka ebinyweza enzikiriza mu kifuba. Enzikiriza ki gye njogerako? Enzikiriza y'okwawula Allah subhanahu wataala mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna, okugondera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'ebyo bye yajja nabyo. Allah subhanahu wataala yakitugamba dda, wama ataakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama kyaba abawadde mukitwale, kyaba abaganye mukireke. There is no compromise. Looza nnyo ku mbeera eyo. Buli lweebaka ku kitanda kyo ng'ogenza okuwummula, ogenza okwolekera okufa okutono, kuba oyinza obutadda, lowoozanga nnyo nti mu tulo tuno tweŋŋendamu bwe sidda ŋŋenze naki. Allahu akbar. Muddu wa Allah, lowoozanga nnyo ku mbeera eyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah. Nga bulijjo olwaleero tubeera n'omusomo gwaffe okwaragana ku dduwa z'abafu. Obubi obuli mu kuzuula mu ddiini gwe mutwe omukulu oguli waggulu. Subtopic: okusoma edduwa z'abafu bid'a. Omusomo tugutambuzizza ebbanga, tulabyemu ebintu bingi nga tusoma mu kitabo kyaffe okumukira ati Quran lilmauta, ennamula y'okusoma Quran nga tugisomera abafu. Kyamukadde waffe Fadhilatu Sheikh Abi Abdillah Muhammad ibn Sa'id Raslani hafidhahullah, ngono mukadde waffe Doctor musajja musalafu biidhinillah, akyaliwo mulamu, musajja mu Misiri, akoze omulimu munene mu kutambuza ddaawa, akoze omulimu munene okutambuza ddaawatu salafiya. Addaawatu salafiya kyagale oba kigaane, obuwonero bwonna kwekwata ku ddaawatu salafiya. Obuwonero bwonna kwekwata ku ddaawatu salafiya, oyagala toyagala. N'olwekyo mukadde wafono y'omu ku basajja abakoze omulimu omunene mu kukoowoola abantu okudda eri obulungamu, mu kukoowoola abantu okugoberera sunna za nnabbi sallallahu alaihi wasallama. Atuwandiikidde ebitabo biwerera ddala, afulumiza entambi mpitirivu obungi, vidiyo, buli kimu, buli kkubo waali, akoze omulimu munene. Tusaba Allah subhanahu wataala amusasule musera era amutukuumire, tweyongere okubanga tumuganyulwamu. Mu kitabo kye kino tuyigiddemu ebintu bingi okuviira ddala eri ku ntandikwa. Yatulaga nnabbi sallallahu alaihi wasallama butya bwe yakolanga ng'afiiriddwa, okuviira ddala wali ku kabuli nga bateekayo omuntu, na biki ebikolebwa, na biki ebyogerebwa ng'ogenza okulambula entaana, byonna najja ng'abitulaga. N'atulaga biki bye tulina okukolera abafu, ebyo ebiriko endagiriro okuva ku nnabbi sallallahu alaihi wasallama, byonna tuzze tubiraba. Tulabye ebigambo by'abamanyi bingi okusomera abafu edduwa, edduwa ezo ez'ekikungo. Omanyi waliwo abantu bangi ababuzaabuzibwa oba ababuzaabuza abantu nga bagamba nti anti abo abasalafu boonoonefu bagaana abantu okusoma edduwa z'abafu. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya Rabbi, tukusaba otutaase, naye it's gone beyond. Nkakasa bulungi mwenna abagoberera omusomo guno mukakasa nti tetugaanangako bantu kusabira abafu, tukoowoola abantu okusabira abafu baabwe. Abafu abo abagwa mu kategori ezo ezikkirizibwa okuba nti basabirwa, na ngeri ki gye basabirwamu, ebyo byonna ne tubiraga. Ki kye tulwanyisa? Tulwanyisa edduwa z'abafu ez'ekikungo zimakumi ana. Edduwa ezo ezikuŋŋaanya abantu mu ramanzaani nti basabira abafu baabwe, bakuŋŋaana ne basoma Qur'ani, Qur'ani ezo ze baba basomye, empeera ziveemu zigende ziyamba abafu baabwe. Ekyo kye tulwanyisa kuba tikiriiko ndagiriro kuva ku nnabbi sallallahu alaihi wasallama. Singa kyalimu obulungi
tewali wonsonga lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallama yandikirese kuba yafiirwa abantu yafiirwa mukyalawe yafiirwa abaana yafiirwa abenganda abali so close to him lwaki yandibadde akireka yali atusinga okululunkanira okukola obulungi teri yayinza kwepanka kukola ibada yonna n'alowooza nti ajja kusinga nabbi sallallahu alaihi wasallama mu kugikola ne mu kugirongoosa taliyo n'olwekyo abantu ba Allah bulungi abakkiriza lowooza nnyo lwaki tukugamba nti olina kugoberera mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala yagamba kul agamba nabbi sallallahu alaihi wasallama bagambe kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni bumbanga ddala ddala mwagala Allah fattabi'uni kubaba basula mu ddiini mwebyo ebikujjuko byabwe ebyokuzula mu ddiini bye bakuŋŋaanamu wakina mauledi simanya dduwa z'abafu 40 zino dduwa za mulamanzaani balowooza era nga babuzaabuza abo abagoberera nti basembera kumpi nnyo ne Allah era bamwagala nnyo naye nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala amugamba nti bagambe in kuntum tuhibbuna Allah bwe baba baagala Allah subhanahu wa ta'ala fattabi'uni bagambe bakugoberere bwe banaakugoberera banaafuna ki yuhibbukum Allah in return yuhibbukum Allah Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubaagala wa yaghfir lakum dhunubakum abasonyiwe n'ebibi byammwe subhanallah abasonyiwe n'ebibi byammwe kufenani atayagala kwagalibwa Allah subhanahu wa ta'ala iyo garanti iyo garanti Allah subhanahu wa ta'ala akuwadde garanti nti ajja kwagala gwekyo olina okukola ki kugoberera mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bw'ona omugoberera baasi kiwedde ajja kukwagala tajja kukoma ku kukwagala kwokka ajja kukusonyiwa n'ebibi byo ekyani atakyagala ekyani atakyagala muddu wa Allah yawunzika aya eyo ng'agamba nti nno wallahu ghafuru rahim mazima ddala Allah subhanahu wa ta'ala musonyiyi ate era musaasizi nnyo musonyiyi ate waakisa nnyo n'olwekyo gwe bw'oba oyagala okufuna okwagalibwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okusonyiwa ebibi byo ngoberera mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bw'amala okukugamba aya eyo aya gye yazzaako yakugamba nti kul kul ati'u llaha warasula subhanallah era amugambye amulagidde nti bagambe nti mugondere Allah n'omubaka fa intawallaw subhanallah fa intawallaw bwe munaakubayo amabega bwe munaakyuka ne mugaana okukkiriza omubaka ono Muhammadi sallallahu alaihi wasallama bwe munaagaana okuteeka mu nkola n'okujeemulukira amateeka ga Allahu subhanahu wa ta'ala ne mugaana omugondera fa inna allaha la yuhibbu lkafirin Allahu subhanahu wa ta'ala tayagala bakafiri fa inna allaha nyukuta ya kuggumiza harufu tawkidi fa inna allaha la yuhibbu alkafirina mazima ddala Allahu subhanahu wa ta'ala tayagalira ddala bakafiri n'olwekyo badde ba Allah bulungi abakkiriza kugoberera mubaka lyeddagala lyokka kugoberera mubaka sallallahu alaihi wasallama lyeddagala lyokka ery'okwesiima gwe kuba mwakafaananyi otuuse ku lunaku lw'enkomerero omaze okuyita mu bizibu bino byonna eby'omu kabuli awo ofunyeewo ku buweerero anti walina la ilaha illa llah bw'oba nga tiwakola bid'a shirikiya bw'oba nga tiwakola bid'aati ezikafuwaza nga teweetaba mu nnyimbe ezirimu okufulumya anti kati temukyayagala na kuziyita nnyimbe muziyita dduwa mwazisiramula inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kuba mwakafaananyi nga bakuyisaawo so ng'ate mu kaseera ako kagenda kubeera kakazigizigi ebbugumu ligenda kubeera pitirivu okwokya enjuba egenda kuba ng'esembezeddwa mil
Nabbi Sasama yagamba nti egenda kubeera ng'esembezeddwa Meeru. Rawi yagamba nti simanyi Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba Meeru, yali ategeeza mayiro eno gye tumanyi eya distance, kuba batugamba abakugu nti mayiro kwe kuyimirira bw'oti n'otunula obutereevu awantu awali ekyereerezi, n'otunula mu kutunula kwa kuno n'olengera nga maaso eyo olengerayo omuntu ng'osobola okumanya nti oyo muntu, naye tosobola kwawula musajja oba mukazi, musajja oba mukazi, tosobola kwawula atambula ajja eno oba agenda. Eye mayiro ate era mayiro, ekigambo ekyo kitegeeza akati akasiga wanja ku maaso. Kati agamba nti no la adiri, simanyi. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yategeeza mayiro eno emanyiddwa mayiro, oba yategeeza mayiro akati akasiga wanja. Amakulu kakibenga yali ategeeza mayiro eri gitumanyi, kale tutwale ekyo. Subhanallah, that is beyond imaginable. Tunulira right now enjuba eri miles and miles, bukadde na bukadde okusinziira ku banna science, naye egenda neyaka mu ddungu awo n'owulira nga wenna osiriira. Nze lunaku lumu nali e Makka, natuuka ku lunaku lwa Juma ku makya, ne ntambula ne tuuka ku Haramu, nali ne batabani bange, abaana ne bakwata engatto zange, nze ne ŋŋenda nkole umura yange. Subhanallah, ŋŋenda okumaliriza emaruwa, mikolo gyonna egya umura ngimaze nga bamaze okwaziina imamu alinnya ekituuti lunaku lwa Juma. Subhanallah, nga buli wamu wakubyeko. Kati ntambula nfulume neetoloole sayidi eno, Allahu akbar, nga siina ngatto, naye nga buli w'olinnya obanga alinnye ku lyanda, nawalirizibwa okuggyako ekitundu kyange ekyahiramye ekya waggulu ne nkiteeka wansi nga kwe nninnya bwe nti nsobole okuwona nga nfa, naye enjuba eri mayirozi bukadde na bukadde. Kati imagine ng'esembezeddwa wano kumpi, abagenda okuwona be baba balibeera mu kisiikirizo kya Allah subhanahu wataala, betumanyi abantu ab'emiteeko musanvu. Ennyota egenda kubeera ya kabi wano wenjagala. Abantu abasiraamu ababagoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bagenda kunywesebwa ku luzzirwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallama agenda kubeera awo ku luzzirwe. Abubakar Siddiq ne Umar bin al-Khattab radiyallahu anhuma nga bamulye erudda n'erudda, bamuweereza ebikopo nga bwasaavinga abaddu ba Allah abamugoberera. Imagine okunywesebwa ku luzzi olwo, amazzi gaalwo gawoomerera okusinga omubisi gw'enjuki, ate gatukula okusinga amata, aliganywako tagenda kuddamu kuwulira nnyonta. Allahu akbar. Naye abaddu abazuulanga mu nsi, subhanallah, bino ebintu bino tujja biraba mu bujjuvu in details insha Allah mu misomo gyaffe eginaddako nga tumaze okuwumbawumba ekitabo kino, kuba tujja kusimira ddala bid'a deep deep. Omanyi bagamba nti olumbugu olina odduka balira ddala bw'olusala wano ku ngulu era lusigalawo, olina odduka balira ddala kulusikirayo ddala. Naye ababaddu abali mu nsi nga bali mu kuzuula mu ddiini, bakoowoola abantu okugenda mu dduwa z'abafu, tebakomye ku kukoowoola bukoowoozi bantu n'okuvuma abo abazivumirira, nga babakakkanya, nga babakakkanya, babajolonga, babatwala ng'ekya wansi, basirusiru, tebalina amagezi, boonoonye eddiini. Subhanallah, abakoowoola abantu okudda ku ebyo Nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yasomesa Allahu subhanahu wa ta'ala byayagala bakole, abakoola abantu okubazza ku ekyo boyita aboononefu, boyita nti boononye eddiini. Subhanallah,
Banange, ebintu tubitegeera tutya? Ebintu tubitegeera tutya? Omuntu eyasoma eddiini, n'ofubutukayo, n'owolereza omuntu ng'oyo, avumirira abantu, abakoowola abantu okubazza ku kituufu, n'obavuma, olw'okuba bagambye nti bannange, temwetaba mu bikolwa bya kuzuula mu ddiini, olw'okuba bagambye bannange, temugenda okwetaba mu bikujjuko bya ssekukkulu, wallahi tugenda mu maaso ga Allah. Tugenda kusanga obuzibu bw'amaanyi bwe tunaava mu nsi muno nga titwenenyezza bintu bifaanana bwe bityo. Tugenda kusanga obuzibu bw'amaanyi baddu ba Allah. Abasiraamu tuteekwa kubeera abazuukufu. Abasiraamu tuteekwa kubeera abazuukufu 24/7. Tetutamiira. Naye omuntu n'ayimirira ku magulu g'abiri n'avuma. Mwabo baavumye atwaliddemu abamanyi. Atwaliddemu baswahaba. Gwe n'oveeri n'ojja n'omuwolereza n'obuzambu beebaani abo, beebaani abo. Subhanallah. Ani yakugamba nti nno atalina diguli tagenda kuyita ku road block ya Allahu subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama. Ani yakikugamba? Nze mmanyi nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba. Hadisi ya Abu Hurayra n'abalala. Inna awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyama min 'amalihi aswala. Subhanallah. Nuruje baduba Allah. Oyoye nazula mu ddiini tagenda kusobola kunywa ku luzirwa nabbi sallallahu alayhi wa sallama olwo. Bagenda bakunganyiza wamu bonna kibinja. Bamalaika abakambwe bagenda kuba kunganya baba isawo baba kulubesa baba twala ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atunulire kibinja kyabantu kye batwala abalaba baina gurratu muhajjarin baina obufu bwamazzi mu bifo bye bayisanga munga bafune ewuzu emikono gyabwe gitangalijja ebigere byabwe bitangalijja agamba nti ummati ummati abantu bakibiina kyange. Bamalaika bamugamba nti Muhammad tomanyi bantu bano bye baakola oluvannyuma lw'okuvaawo okwo. Oluvannyuma lw'okuvaawo okwo tomanyi bye baakola baakyusakyusa buli kimu. Subhanallah. Hadisi ya Abu Hurayra kajje tuba tufuula eky'okuyiga kyaffe eky'olwaliro kuba ndaba odiyo n'etambudde bye twali tupulaninze okwogerako mu kitabo kya Sheikh. Tulabika tujja kusobola kubitunuulira. Hadisi ya Abu Hurayra eno eri muttafaku alayhi eri mu Bukhari 6584 ne Muslimu 2009. Ani Abi Hurayrata radiyallahu anhu. Abu Hurayra tumanyi n'ekitiibwa kye mu umma eno. Atunyumiza hadithi ene ili muttafaqun alayhi. Agamati anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ata al-makbura. Fakala. Nabi sallallahu alayhi wa sallama yajja kulimbo. The graveyard. Na agamati assalamu alaikum dara kawmin mu'minin. Assalamu alaikum dara kawmin mu'minina. Emirembe gibereje muli bannanyini mayumba gano abakkiriza abakkiriza abali mu ntaana zino emirembe gibereje muli wa inna insha Allah bikum lahiqun nafenno Allah bwali bakkiriza kumpi nnyo tugenda kubasisinkana wadittu anna kadera aina ikhwanana negomba ndisinga ndida bakubaganda bange ngulira nabisa sa magamba negomba ndisinga ndida bakubaganda bange qalu banabaliwo kyabe unyisa nabisa sa machayo gedde nibambuza nti awalasna ikhwana ka ya rasulullah oyo mbaka wa Fete tuli baganda bo.
Kala. Nabi sasa mayawadamu na abagamba. Antumu ashabi. Mumuliva sahaba bange. Muliva nange. Wa ikhwanuna. Wabula baganda bafe. Alladhina lam yaatu badu. Wabula baganda bafe. Beba batannaba kujja. Amakulu bagenda kujja luvannyuma lwaffe kuvaawo. Aba abalijja oluvannyuma be baganda baffe. Fakaru bambuuza ne bamugamba. Nti kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du min ummatika ya Rasulullah. Oyira basajja bano. Subhanallah bannange. Kigambo kya Ibn Mas'ud kyayogera ddala kituufu. Nti Allah subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lw'okwerondera mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaddamu n'atunuulira emitima gy'abaddu bonna abasigadde n'alabanga emitima gy'abasahaba gy'emitima egy'abantu abasingira ddala okuba abalungi n'abalonda okubeera abayambi b'omusajja oyo. Wulira ebibuuzo bye babuuza. Babuuzanga ebibuuzo nga bya mugaso nnyo gye tuli. Wulira. Kaifa ta'arifu. Man lam ya'ati ba'du min ummatika ya Rasulullah. Olisobola otya okutegeera abantu abagenda okujja oluvannyuma nga gwe omaze okuvaawo? Olisobola otya okubategeera abantu b'ekibiina kyo nga bazze luvannyuma lwakuvaawo okwo owaayiga omubaka wa Allah? Fakaala n'abaddamu n'abagamba nti wulira subhanallah wulira omubaka wa Allah agamba nti ara'aita law anna rajulan lahu khayrun gurru muhajjalatun baina dhahara khayrin duhumin buhumin ala ya'rifu khaylahu. Abaye mu ababuuza mulaba mutya? Omusajja aine embalaasi ye. Omusajja aine embalaasi ye. Oba aine embalaasi ze. Naye ng'embalaasi ezo ziina ebiba ebyeru mu maaso ne ku ntumbwe ne ku bigere. Owulira nga omusajja ono alina embalaasi ze. Naye embalaasi ze zino ziina ku mutwe ekibala ebbala eryeru ne ku magulu ag'omu maaso ne ku magulu ag'emabega. Ng'embalaasi zino ziri mu mbalaasi nnyingi naye ng'embalaasi zino ze zirimu nzirugavu. Embalaasi nzirugavu naye erina ebiba byeru ku magulu gonnaana amakulu emikono n'amagulu ne feesi nga wonna biba byeru. Ebitundu ebirala ebisigadde eby'omubiri obwoya buddugavu ng'ate embalaasi eyo oba embalaasi ezo ziri mu ggana ly'embalaasi nga zonna nzirugavu. Nabbi sasa maabuuza ala ya'rifu khaylahu. Omusajja ono anaategeera embalaasi oba embalaasi ze zino ezina amabala gano ameeru? Qaalu bala ya Rasulullah. Owaayo mbaka wa Allah kyogera ddala kyekyo omusajja ono asobola bulungi nnyo okutegeera embalaasi ye. Ayi Nabbi sallallahu alaihi wasallam abannyonnyola abagamba nti fa innahum ayogera kubaluwa eno dhamiri edda kubaani kubaana abagenda okujja oluvannyuma agamba fa innahum ya'tuna gurran muhajjalina min alwudhu'i wa ana faratahum ala alhawdhi. Abantu bano bagenda kujja nga bonna bayina okutangalijja kw'ebyenyi n'emikono gyabwe n'ebigere byabwe. Buli kafo wonna waayitanga amazzi ng'afuna ewuzu wagenda kubeera nga watangalijja. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba nti wa ana faratahum ala alhawdhi, nze ngenda kutambula mbasookeyo ku luzzi lwange. Ala la yudhadanna lijalun an hawdhi kama yudhadu alba'iru allallu unadihim. Subhanallah. Nabbi sasa magamba nti abantu bana agenda kubalaba awamu n'okubanga balina ebifo ebitangalijja agenda kubalaba amanye nti bano bantu ba kibiina kyange. Lwaki?
anti batangali jebifo omwaitanga amazzi bebano baganda baba dayo gerako meyagira kulaba nga baba twala baba isaawo mu bibinja ngabu olaba engamia ebe Yesu deddalu engamia endalu engeri jibajikulu besanga bajitwala na amanyi subhanallah Allah wabinza nalaba ko ku ngamia ku ka video banange buli kisolo oba buli kitonde kya Allah subhanahu wa ta'ala aina engeri jyekiwamu embeera zaakyo oba obukambwe bwakyo buli kitonde nalaba ka video yako nga engamia etabuse engamia eno etabuse nga basajja bali nga bana naye nga balwana okula nti bagikwata bagisikka basobola okugiteeminga bagitwale bwe baagala okugitwala engamia n'etabuka naye engamia n'obukambwe n'obusungu bwe yayina engamia eno kuba ngamia nsolo mpanvu Allahu lmustaan subhanallah engamia yayasama bweti n'ekwata omu ku basajja bana baali bagirwanyisa okugisika ne yayasama bweti n'emukwata omutwe n'emusitula omutwe nga gubulidde mu kamwa kwayo n'emusitula bweti n'emukasuka eri neŋŋamba subhanallah bwe nsoma hadisi eno ne nzijjukira eŋŋamiya eyo engeri gye yali etabuse nabbi saasama agamba nti abantu bano bagenda kubanga babatwala babakulubesa babatwala lw'amaanyi nga bwolaba babatwala eŋŋamiya eyo ebeera Yesu dedda lwebuze bagisika lwa mpaka nabbi saasama abatunulira abalaba agamba bano bantu bange ojja kusanga mu hadisi emu ng'agamba nti ummati ummati bantu ba kibiina kyange nabbi saasama agamba nti ala halumma halumma mujeno mujeno muleme kuyita wano subhanallah baba isaawo wano ku luzzi baba twala nabbi sallallahu alaihi wasallama alajana subhanallah ombaka muhammad sallallahu alaihi wasallama bannange yali atwagala nabbi sallallahu alaihi wasallama bil mu'minina raufur rahim ekyo kyo bwe kityo bwe kiri daba alabye abantu bano bantu ba kibiinakye baba isawo baba twala alajana nti ya alajana ala halumma fayukalu bamalaika bagenda kuddamu bamugambe innahum kad baddalu ba'daka innahum kad baddalu ba'daka muhammad bano boyogerako boyagala bajje banywe ku luzzirwo besonyiwe bakyuka ne bava ku ebyo bye waleka osomesezza ne beeterawo ebyabwe innahum kad baddalu ba'daka bakyuka fa aqulu suhkan suhkan mutwale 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 ekibi kigwana wala wa fi liwaya fa aqulu nabbi saasama agamba nti mu liwaya endala nti ŋŋenda kugamba nti innahum minni abo ba mu kibiina kyange bantu bange mubaleke fayukalu bagenda kuddamu bamugambe bamalayika innaka la tadiri wuliriza innaka la tadiri ma ahdathu ba'daka gwe muhammadi tomanyi owaye gwe mbaka wa allah tomanyi ma ahdathu ba'daka tomanyi bintu bye bayongera mu ddiini oluvannyuma lw'okuvaawo okwo n'olwekyo besonyiwe bano fa aqulu nabbi saasama agenda kuddamu agambe suhkan suhkan owulira suhkan suhkan mutwale mutwale muyise wala liman ghayyara ba'di abo abakyusa ebintu oluvannyuma lw'okuvaawo kwange mutwale mubayise wala allahu akbar walillahi alhamdu nabagambye hadisi eyo eri muttafaquna alayhi ng'eyo lafudhu ya imamu musilimu kunamba 249 Imam Nawawi bwe yali akomentinga ku hadisi eyo yagamba yajuliza ebigambo bya Ibn Abdul Barri rahimahullah n'agamba nti yagamba kullu man ahdatha fi ddiini fahuwa min almatrudina an ilhawdi oyo yenna azula mu ddiini agenda kubeera mwabo abagenda okugaanibwa those who will be expelled
from the drinking from the cistern of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, they will be expelled. Tabagana kukirizwa kunywako. Kullu. Oida kullu man ahdatha fi din. Fahuwa min al-matrudina anil hawdhi. Abobo annaba zula muddini. Bagenda kubedanga baga nibuga okunywa kuruzirwa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Kal khawarij. Ngaba khawarij. والروافض وسائل أصحاب الأهواء أيونجد دمو بخوارج أبتوالي دم أبشي والروافض أنا بابتوالي دمو ناقامنتي وسائل أصحاب الأهواء نابوانا أبقوا إلو قوة لكي ميو يجابوي سبحان الله أمونتو أرينو بغنغو بزوكفو Olemu otia, okulaba no kutegera, ndi anasikalisa, agobeida kwa gala kwa moyo. Gwenovayo ojo kumuoleleza, subhanallah. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atutase. Saba Allah subhanahu wa ta'ala atutase. Nolichi badaba Allah brunja wakiriza. Muna ansonyi wa, tuwade tuine songa jetu wakalo kogela kwa no, atida ni kumundi yogwaita wetu yogwari, Bintu bino yuko asenna kubaduba Allah biko asenna ku Nedalase yagwa twalemererwa kitabo twachibikula nene tulemererwa Nsonga zino ziko asenna ku subhanallah bwulirize bigambo bya Anas Kalisa byayogera Notunulira n'abantu abamugoberera subhanallah ogenda ku Facebook notunulira abantu abamugoberera abamulwanirira nokuvuma nga bafuma Newe unya nulirange nnaku ekuluma amaziga gakulukuta ku mutima nenga toyina kyakola Baduba Allah ya betonde na yama nyicho kubakolera. Fomulimu guwafe kuogera. Tetu inachilala. Kuogera na kuwanika mikono. Kusaba Allah subhanahu wa ta'ala tulunga mie. Na baba lunga mie. Khalas, that's all. Na iche naku, chen naku. Omu nivaku buzanti. Seka, eduwa zabafu. Zino zima kumiana. Zikiriziwa. Ye. Ntufu. Ye. Ntufu. Mugende musomemu yomu chere. Allah akbar. Nabi sasama yafiru abantu. Nabi sasama yafiru abantu. Basohaba baafiru abantu. Tewali wansonga yaliye mugana kukunganya basohaba. Sheke cha agamba. Mubimu kubigambo bie. La yujadu mani min an yajma an nabiyu sallallahu alayhi wa sallama an nasa. Tewali wacho nacha alichi mugana kukunganya abantu. Unumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tewali wacho na. Chalichi mugana kukowola bantu. Kubaku nganya. Thumma ya amuruhum. Bi anyakara u. Kaza wa kaza. Tewali wa chalichi mugana kubaku nganya. Basohaba be. Naba gamba gwesome chitundu gundi. Gwesome chitundu gundi. Ngabu wala wabaku nganya. Kuduwaza wafu. Nibajio Qur'ani. Buli omune bamuwa. Chitundu echo kusoma. Thumma ya habu. Thawaba tilkal kiraati. Lil amuati. Tewali wa chalichi mugana. Nabisa sume yandi bade, abala gira nti mukungane, yeri hatu singo kumanyo bulu njobuli mukusoma Kur'ani. Yandi bade wa kungane, na waga mukungane, buli omwata andiko kusoma, gwe soma wano, gwe Ali, gwe Abu Bakari, gwe Umaru, gwe Uthmani, buli omwata soma chitundu che. Then ya mperezo mzuwele za wafuba mwe. Mperezo wa mukusoma uko, zigendeli ya wafuba mwe. Mine ajiri an yarhamahumullah. Allah subhanahu wa ta'ala sobolo kubasa asira ngaitira ku Qur'ani yeye musomye Adafi wa mawjudun wa huwa rahmatul amwat obweta vuwe buli bwebulwa kwe kusasira kuveri Allah okudda eri abafubano nolwekyo obweta vu obokola kyonna ekivirako abafubano okufuna okusasira kuveri Allah subhanahu wa ta'ala kina kolebwa nolwekyo obweta vuwe buli atenga Almaniu, aladhi yamnao, gairu mawujudin, atenga, tewali wachigana, ngabu waraba. Nti, nabi sallallahu alayhi wa sallama, wali wabwetavu, obokunga nyabantu, basale sola ya tarawehe, mujama. Na yenga atewali wane chiganyisa, duwachi ya tia, ndiye sole na hizo kubafuridwe yempaka. Kati wabwetavu webuli, nechile mesa wechiri. Nabi sasa mayagena nechile mesa. Uwoku tia, uvubi obuchivamu.
Naye kati wano obwetaavu webuli ate tewalina kigaana. Lianna Rasula sallallahu alayhi wa sallama yumukinu an ya'mura ashabahu fayaf'alu dhalika. Nabi sasama ino busobozi obulagira basohaba ne bakola ekyo kyennyini. Oyagala kungamba nti gwaze oluvannyuma lw'emyaka lukumi mu bina gw'otegeera obulungi obuva mu kusoma Qur'an nga budde eri abafu gw'obutegeera okusinga Nabbi sallallahu alayhi wa sallama nabo be yali nabo. The answer is no. Ekiziiza ekiganyisa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam okukola ekintu kino tewali. Tewali kimugaana. Lianna Rasula sallallahu alayhi wa sallama yumkin an ya'mura ashabahu fayaf'alu dhalika. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayina obusobozi obulagira basohaba be ne bakola ekyo kyennyini kyabalagidde. Bal yaf'aluhu huwa. Ekyo nno kiveeko ekyokulagira basohaba. Naye yennyini yali ayina obusobozi obukikola. Wa maa dhalika tarkahu. Naye ne bwe kityo nno Nabbi sasema yakireka tiyakikola. Idhan falau kana fihi khairun. Na bwe kityo nno singa ensonga eno eyokukunganya abantu ne musoma Qur'an ng'empeera mwagala zigenda eri abafu singa yali mwakalungi konna. Wa maa tarakahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallama maa qiyami dafi'i wa intifa'i almani'i innama huwa sunnatun min sunani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Lwaki nti Nabbi sasema tiyandirese ensonga eno singa yali mwakalungi? Awamu n'okuba nti obwetaavu weebuli ate era nga mu kiseera kye kimu tewaliwo kigaana. N'olwekyo kya mu nkola ya Nabbi sallallahu alayhi wa sallama okuleka ekintu ekyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallama kye yaleka. Awamu n'okubanga waliwo obwetaavu ate nga tewali kimugaana, Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yali ategeera bulungi nnyo obulungi obuli mu Qur'an okugisoma nga tugisomera abafu. Singa bwaliwo ye yali atusinga okutegeera eddiini eno, singa obulungi bwaliwo nga buva mu kusoma Qur'an eno tugisomera abafu, Nabbi sallallahu alayhi wa sallama yandibadde atusooka kuba ye yali nannyini kusinga kutegeera mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo tusande tukitegeere bulungi nti innama nazala alquranu lil ahya'i. Qur'an eno yassibwa lw'abalamu. Walam yanziru lil amwati. Teyassibwa kugasa bafu. Nakamunaka eddagala. Nazala liyakuna tabshiran lil muti'i. Qur'an eno yassibwa nga kyakusanyusa eri abo abagondera Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inzaran lil'aswi. Atenga kutisa kulabula eri abo abajemera Allah subhanahu wa ta'ala. Nuzila linuhadhibi bihi annufusa. Qur'an eno yassibwa nga kyakubulira na kugunjula myoyo gyaffe. Wa nusliha bihi ashu'una. Na kutulongose zambeera zaffe zonna. Kubanga omulamu yenna tusaanidde tukimanye nti omulamu yenna buli lwe yeekwata ku Qur'ani embeera ze zirongooka kuba buli kimu mu ekiri. Bwe tola mama waffe bwe bajja ne bamubuuza, mama waffe Aisha radhiyallahu anha bamubuuza embeera za Nabbi sallallahu alayhi wa sallama, yabaddemu n'abagamba nti nno khuluquhu alquran. Khuluquhu alquran. Embeera ze Qur'ani. N'olwekyo Qur'ani eno yassibwa eri abalamu okubalongoosa emitima, okubalongoosa emyoyo, okubawa essanyu eri abo abagondera Allah subhanahu wa ta'ala, n'okutiisa abo abajeema, n'okutulongooseza embeera zaffe zonna. N'olwekyo badde Allah bulungi abakkiriza Qur'ani eno okugisoma kwayo kugasa balamu, tekugasa bafu. N'akamunaka eddagala. Ne bwe munaayogera ebirungi ebifaanana bitya ku kusoma edduwa z'abafu mumala biseera, teriiyo kalungi konna ke mujja kujjamu. Baddu ba Allah bulungi abakkiriza muleme kubuzaabuzibwa na Dr. Kaliisa. Agoberera kwagala kwa mwoyo gwe
Subhanallah, Dr. Kalisa wakola nsobyo okugula olutalo ku basarafu. Wallahi tetujja kuvaako. Tujja kutuntuza okutuusa lw'oli kakasa nti ddala ddala wakola nsobi. Kuba kati okyayina amafandali. Weraba nti oli wa waggulu nnyo, oli wa kitiibwa, teri akugambako. You can say whatever you want, kumpewo, na ye, time will come. Time will come. Bwonole mera kubintu ebyo. Nolo chumaduwa Allah walunja wakiriza. Tutuwalecho kuiga, chetu ize musomo kwa fogoro walero. Nti abazuzi, abazula mudini. Abagobele do kwa gala kwe miyoyo jawe. Nebaleka webi vyombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Tebagenda kunywa kuruzirwa Nabi sallallahu alayhi wa sallama. Hadithi tujirabi. Edi mutafakuna alayhi. Umbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ye ya jogera. Ngaji tutu usako ye Abu Huraira. Radhiallahu anhu. Nurwechud. Anas Kalisa na abamufanana. Bumufira kumbere ye yoko wala abantu. Okugobele okwa gala kwe miyoyo jamu. Ne mugenda maso n'okukoowoola abantu bagende mu kuzuula mu ddiini bwe mufiira ku mbeera eyo wallahi temugenda kunywa ku luzirwa nabbi sallallahu alayhi wasallam. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atutaase atulungamye ffenna tusobole okutuuka maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga musanyufu gye tuli tubeere abamu ku abo abanaanywa ku luzirwa nabbi sallallahu alayhi wasallam. Tubeere abamu ku abo abanaanywa ku luzi lwa nabbi sallallahu alayhi wasallam. Nuri chubaduwa Allah wulunja wakiriza, nzira muna toku beto ndera. Timusonyi we, subhanallah, ibintu bino lusi, sometimes you get carried away. Ibintu bino biku wasen naku, elabiru maa. Musomu kwa fetu jagungira yu maso, inshallah. Allah subhanahu ta'ala bwana wa chatu waziseyo, obu wangazi, nobu sobozi, obu tuse bigambo bino. Barakallahu fikum, wajazakumullahu khairan. Malizanga sawa Allah subhanahu ta'ala wechise chinji. Ateke mwaba uli debi gambo, ni watu wale mwebio kebio mgaso. Ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange Allah subhanahu wa ta'ala yansobezza okubatuusaako ensobi ezibadde mu zange nga nze anti ndi mutonde era ndi mukendeevu ngwa mu nsobi ng'omutonde yenna bw'abeera n'olwegyo mulajanira abeere nga nsonyiwa ensobi ezo ze nguddemu mu bigambo byange bino ate era ensobi ezo muwanjagira aleme kuzibafulira kibabuza. Rabbana takabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.